Weewaawo kakati omwami ono mwami Katongole yaddiddwamu bulungi nnyo obubaka mbuwulidde awo ndoza wabaddewo bamaama aggumiikiriza wabaddewo ssenga obubaka bwabumuzzemu mu butuufu bwabwo obwakulaba embwa ng'epama ate bw'emala okupama byo oyo n'abirabako ng'emirimu gye gifa oyo Kizza ali mu katundu ka Ddungu nga era bwe bakunnyonnyodde abasirikale bano abakugoba kitundu kya Namayembe enjuki zooloose kitundu kya jjajjaffe Namuzinda abasirikale abali mu green basirikale ba Kabaka Ndawula ababeera mu byeru baba Kabaka Mukasa kale nno nga bwe bakuvuunudde obubaka obwo nsanyukidde ddala nnyo kulabika nti bakutangaazizza bulungi kakati mpozzi owunzisa obuuza ekyokukola ekirimu ojja kufuna olutuula ebyo ebintu byakuteeka mu mbuga ya Ddungu kati byenkusomesa byonna byenkubuulira biwulire olina okufuna olutuula olina okufuna eŋŋombe eya Ddungu ekide n'effumu n'obiteeka mu mbuga ya Ddungu olina okufuna olugoye oluddugavu n'olugoye olweru n'obibikka awali omulongo Kizza n'ogabulawo amata n'amagi ekirala olina okugulayo omubisi gw'enjuki n'ogutwala mu mbuga erimu Namuzinda oba n'ogenda wali omuzinga gw'enjuki n'ogabulawo akabya kalimu omubisi gw'enjuki n'amatu g'emmwanyi 2 olina okukuma ekyoto ky'amayembe era n'okifukamirako n'okiteekako endeku y'omwenge okitegedde okugeza kati kankuwa ekifaananyi eŋŋombe egula omutwalo ndoza gumu n'ekitundu olutuula lugula emitwalo nga 2 effumu ligula ndowooza nga 7 omwenge gugula ndowooza nga 1 oba gumu kitundu ekide ndoza kigula 10,000 oba 5 ekide ekinene ekya Ddungu ndowooza kuba nkuwa ngeri yakugeraageranya sigandize sente zenkomeredde oyinza okutuukayo ng'ekide kya 3,000 ne kati nkugereza 10,000 oba 5 ekide effumu nga 6-7 nendoza 7 effumu eribaako omuti gwali bajja ddiguza nga 8 mu dduuka ly'obuwangwa olutuulo oyinza oddugula emitwalo nga 2 eŋŋombe oyinza ogigula nga gumu kitundu engoye za Kizza buli lugoye oyinza oddugula 10,000 oyinza oddugula nga 8 mita ndooza 2 oluddugavu n'olweru amagi 8 oyinza okugagula nusu nga 8 amaganda batera okugatunda eyo 10,000 waliwo bagatunda ku 7 ekikopo ky'amata oyinza okigula nusu nga 10,000 oba abamu bakitunda 8 simanyi kati nze nkuwa buwa ekifaananyi ofune ekifaananyi ky'osobola okutambula nakyo ng'ogenda okwetereeza bwe bityo kati omubisi gw'enjuki guyinza okugula wakati w'5,000 okitegedde emmwanyi omwenge eggambi oyinza okugula nga gwagumu kitundu embeera bw'etyo kati kati ndowooza kyekyo kati bw'omala okubikka Kizza kubanga ono bbi gw'obadde olaba mu katuntundu k'embwa okupama bbi byategeeza kubijjisa era kyovola nti buli lw'obadde olaba embwa epama ng'emirimu gyo gifa kati mu kintu ekyo osooka weetereeze ekyoto kya Ddungu ojja kigabulako kilo z'ennyama 2 ojja kugula ebinyama by'ensolo za Ddungu z'embwa ebinyama bya 10,000 era nabyo ozitemeretemere ozifumbire oba olaba omukyala Naalongo mu lubiri abifumbe ozigabule z'ensolo za Ddungu tumugabula abamu beerabira embwa z'ayigga nazo embwa za Ddungu nazo ziri ebijjulo zigabulwa bw'obanga ogenze mu kifo ng'oyokya ennyama ya Ddungu nga waliwo embwa tolinda nga ziwa kweno gye muli mu kwokya mmwe ate mugiweeka kafi kamu ogendanga ku bbuca n'ofuna amatu ne bakuguza amatu bigumba biki n'oleeta oba n'obikalirirako n'obyokya oba si ekyo n'obifumba n'oziwa
era n'obyanjula mu mbuga za Ddungu n'ogamba mukama wange ensolo zo malembo z'oyiga nazo nzigabudde. Awo kye bayita ogabula Ddungu. Naye abasinga bagenda mu bifo embwa ziri omwo, mu kifo ky'okugula omutwe oba n'agutwalira embwa ezo, n'agenda ne kakkiro bw'akookya ku kyoto, ate nako abantu abaliwo ne bakalya konna. Okitegedde, embwa zino ne bazikasukira bugumba. Kakyova olanga ebijjulo bya Ddungu ebimu tebijjula. Embwa eri nkulu nnyo kuba ze zikulemberamu Ddungu. Eno bye bijjulo bya Ddungu. Ebintu ebisinga byetaaga kumanya. Bijjulo bya Ddungu naye mu bujjuvu bwabyo bookya amatooke, kubako enva z'akawombo k'obutiko, amatooke g'empogola, lumondo omwokye, muwogo omwokye. Naye kati nga wano ebyo tojja bikola. Ojja kufunayo kilo z'ennyama 2 n'ebinyama by'embwa wakati ng'oteekayo ebintu ebyo. Kale kansubire nti ekyo kitegedde bulungi. Waliwo ekyobadde ogamba ekyamagulu okukuluma, era bw'oliba ogenze gy'oterereza ensonga olina okufuna omuggo gwa wannema. Omuggo gwa wannema n'ogutwala mu mbuga ya wannema n'amatu g'emmwanyaana bw'otyo nga bwe baliwo bakufukamizzaawo ng'emagulu ago agakuluma. Ate bw'oli mu Chwezi ku lunaku olwo okumanga ekyoto ky'obusa bw'otyo. Kale kansubende ekikolo n'eddagala nkikuwadde, weewaawo totambuliranga mu butamanya, weewaawo.